Owechti wa sebu guwao abadde kutendeke ulia St. Matthew's Mbuye Agricultural College musazali kochi ngalaiza aba kulembeze Nkobazambogo abalonde dua na abakalati dokuvede chokula bila keri abavubuka ngabalu anyiso mze guwe Ebisiyaga. Owechti wa sebu guwao asinzi dewa nunasa abavubuka okwe gendeleza aba gabibobu yambi kubaba mkubano babe dane vigende ilwe vikusike umulino kutambuzo mze guwe Ebisiyaga ogutandiso kumamile guanga. Onera kubiliza abavubuka n'okubeera abantu balamu abagunjufu n'okwewala obulwadde bwa mukenenya ko n'okusoma ennyo nga lwe bajja okusobola okuweereza obwakabaka banga eno embeera gye tulimu y'Ebisiyaga tetwagala ate eyingire Kkooki era mbasabye abaana abo twegendereze bulaba omuntu amaze gambalanga bwalabye bagezeeko obutakoppa nyambala etaliiyo kubanga omuntu bajja musibako ekintu nga si kyekyo buli byakusiba balansi byaki ebyo tebiriimu birabika ng'ebigamba nti bw'osiba balansi oba olina ekizibu kyo wansi eyo olw'ekyo babeere nga bakola ki begendeza mu nyambala begendeza mu njogera begendeza mu buweereza kubeera Nkobazambogo tekitegeeza nti ojja kweyisanga bw'olaba babeere bantu balamu babeere bagunjufu balage Buganda kyeki ate basome nnyo kubanga Kabaka waffe ayagala abantu abasomye basome nnyo basobole okuba nti bagenda mu bifo ebitegeerekeka mu Buganda lwe bajja okuyamba ku Kabaka waffe okumukwatirako ku mirimu gy'akola ki gy'akola naye era nembasaba bekume nnyo obulwadde wa AIDS nabo bennyini basobole okwekebeza ne balaba buli omu ayimiridde atya era nembasaba nti bwe tunatuuka okudduka okutegeeza abantu nti Kabaka waffe alwanyisa AIDS aggweewo by 2030 bagule obujoozi tudduke kokiyo nebenga myufu kulo nnaku le 16 bw'abadde asabira abayizi abakwasiddwa obuvunaanyizibwa amyuka atwala ebyenjigiriza e Rakai mu ssaza ly'ekereziya katolika ery'e Masaka Reverend Father Damiano Sagala ategeezezza nti abayizi bano balondeddwa mu kaseera ng'ensi erumbiddwa emize omuli n'Ebisiyaga kyokka nga bino Katonda tabikkiriza era nga bikontana n'obuwangwa. Bwatyo n'asaba omukulembeze w'eggwanga okuteeka omukono ku tteeka ery'Ebisiyaga Parliament okusobola okutaasa ensi eno. Eggwanga lyaffe oba ensi yonna okutwaliza awamu eririddwa empisa embi ezisensera era nezongera okwonoona okutyoboola obuwangwa bwaffe. Mumanyi ebigenda mu maaso ebyobuli bw'Ebisiyaga obw'obufumbo obw'ebikukujju obwo Katonda tabukkirizangako era tabuwandangako mukisa. Ebyo byonna byonoona obuwangwa bwaffe empisa zaffe ate n'eddiini ze tusoma ezimanyiddwa ezaakakasibwa ebyo tebikkirizibwa kebubeere buyisiraamu kebubeere bwa kristaayo ate mu bukatoliki kibi nnyo. Ono era yeekokodde empisa eziddiridde nga kati essuubi liri mu Nkobazambogo okuzzaawo ekitiibwa kya Buganda naddala nga bawa ennyambala ya Buganda ekitiibwa. Awo nno tubakubiriza kya mukisa mulungi nti Paalamenti yaffe ya Uganda yayisizza etteeka bbiiru eyo yateekeddwako baagiyisizaamu katusabe omukulembeze w'eggwanga aliteekeko omukono litufuuke etteeka ate likole lireme kubeera ng'amateeka agayisiddwa ate ne gaterekebwa mu sherebuzi ne gatakola kyokka ebyo byonna kukuuma nnono na buwangwa bwaffe n'ensibuko yaffe. Empisa ziddiridde nnyo mbasaba mmwe abakwasiddwa obukulembeze mugiye ekitiibwa kya Buganda mu mpisa zammwe ate n'ennyambala. Akulira ettendekero lino Segirinya Charles akubiriza abayizi bano essira okuliteeka ku nsonga semasonga eza Buganda ettaano n'akubiriza n'abazadde okutwala abaana baabwe mu matendekero agabangula obulimi n'obulunzi bagasomesa ebyo ebikwatira ddala ku muntu owa wansi. Mbibwa muzikuume era muzitambulireko abaana bano tubasomesa nga bakwatirako ddala kw'ebyo oluusi bye biyinza okuba nga byasomesebwanga nga byakuteebereza buteebereza ng'omusomesa ayinza okudda mu kibiina n'abawa abaana notes naye ffe tubatwalira ddala mu ezo firudis ne tubagamba ekintu bakikola bwe bati omwana n'avaayo ng'ayina obukugu obw'enjawulo yane bw'aba agenze ebweru kiba kitegeeza tetumuwadde ekirungi abaana yajja kiteeka mu